mwele kutuko vile dansu vila mwele mwurunji mwele kumeleo. Calvin, yes, uri ocha. Nebo ronji. Mm. Bagamba cheyo. Jebali. Embera nonji. Nonji ko. Weburunji. Calvin ime kula nisedetia. Tuli burunji. Mm. Ogo kutuwa la wantu webuweru. Mm. Mbaba itamakuba matufu. Okay. Ogo kutu singira daro kwa saganya. Mm. Kuyamba bantu ababu nabone webuweru. Okay. Icho chotu chidinanga chidabu. Amina. Mm. Kakati, Calvin, mkuwa nogo. Mm. Brian White. Mwano yeti ya kusini wanu natuga sende zava Italy. Mm. Na ajoga. Mm. Oruva nyuma. Nevizurima. Mm. Zazi neweza nizwa mwagulua. Mm. Yuma nipazi mtekamu. Mm. But. Kubirunji wena biyakula. Mm. Nye biyakoze. Kubanzi sida wako mtu. Kubanzi sida wako mtu. Kubanzi sida wako mtu. Tewali mtu kwenye arabi. Aimili dao. Nga brandi wakula che. Wea imili dao. Wea imili dao. Ni wangwada mbaga abanti ya sijanga wako state. Mm. Na yese ente ya zigaba. Mm. Nizikula che. Nizikole lava. Mm. Obuzi ubuva wakati. Wachi, you know, wachi. Ni wangwada mbaga abanti ya kwa sababa na bichipi chutubi uli debi onda. Mm. Ya gamora wakupo mkono mnene. Chitu fecho. Mkwano kweza mwge la kosi. Blind White siswa kumwe gana. Mkwano gwanga. Atera mosajja womutima omulungi. Enyo. E ya vee enyo kuyamba bankuba cheyo. Mm. Ya mpira kodala kasenda akawelida dala. Mm. Kukulaba anti nkolo mulimu. Ogo kununula abantu abali bafira kumawanga. Okay. Ero mulimu gwena tuukiriza. Mm. Omuntu ngoyo sinza kukira ancha nefuka muli azamanya. Mm. Kweda bila binungi biyakola. Yes. Na ye, chinu manyo. Mm. Okulaba nti abantu bonna ebirungi bye yakola tebabitunuulira. Banenge babiera bidde. Batunuulira ebibye bye yakola. Buli muntu ayina ebibi. Mm. Sisobola gano baya bikola bate yabikola nzikiriziganya nacho. Mm. Na ye wano mu Uganda waliwo obuzibu bumu. Yeah. Era fa bakoledde abantu ebirungi tulabye nnyo. Mm. Kubanga wano tebaagala muntu akolera kintu kirungi muntu. Bani ba mafia be mongera. Parliament ya Uganda lere gamba nti arrest Brian White. Mm. Government yeno mulimu abantu abakoze ebibi ebisinga lyo abantu ne bafile kasese tetuliranga yu parliament lwe gamba nti arrest samo wanu. Mm. Abantu ne babasengule rusanja parliament gamba nga konti arrest that mu bali asenteza fe abantu ne bali asenteza fe. Mm. Omuntu nali ezengudo bano ne bali azino no ulire zemiyoga no ulire zachi ne teri yo parliament buli sente jo ulide bajiride bajiride. Mm. Teri yo parliament do yaliye gambye ndi arrest this person. Tula bandi chini mwa parliament yevayo ku Brian White. Mhm. Wachitegera. So cheunyisa nyo. Infiltration yao. Cheunyisa nyo. Mm. Well, Brian White bwabayi ne bibya musobako sinza kugana. Mm. Sinza kugana. Netuwetaga yo akadda ko kuweyinga. Muntu ono yasobya atya. Irabo tuba tusobola bakoze okubatuza no muntu ono. Mm. Chisoboko kubelawo. Ochitegera kambuza kibuzo kimu. Mm. Wachi abantu bonna betulira. Mm. Aba kolera ku government. Mm. No ulira bayisi mola access ba funo full figure. Mm. Ba Brian White. Mm. No ulira ba bajjo. Oulira bakola. Mm. Ni bajja ni babera mchikokolo cha government. Mm. Sagala ga government no ne abachili. Mm. Oluva nyuma lwa kasera katono gendo okulya bamuyiribya. First of all ndi ku Brian White msajjo mokozi. Mm. Bano bayisi maba full figure ba bajja bo basabiriza. Mm. Tito ina kudebu haba, ndupata inaji, makuru. Makuru. Iya, baba sabiri za jivolandi. Ate nze wanda banga, nze wali mpule deko nga nonya Museveni. Mm. Nze ndi musajja mukozi. Okay. Ochitege ila burundi. Mm. Baba sabiri za, buli muntu yenaba nechigende liru kusabiri za government, amalidi za buhati. Mm. Kubanga na ye nonya wekuwe ila atoze koze sechi. Nebu ena kuwa eti ya fetu ino buwano kutusabiri za kukubu. Mm. Nebu uka weta anole meka sanga ho. Atele uka sanga wencha. Iye ne ino gaka njona muadeta ne muongela zaachi. Mm. Ushitegela. So haba sabiri zabo naba beda buwebati. Mm. Na ya haba antu waba kozi nga Blind White. Mm. Kuba NC yo. E julida. Iye mjulida. E julida. Binawebili. Blind White ya ino ula mubu haba antu beya chusa. Uyitilip. Ushitegela bulonji. Haba andi fudesi ingate ya jia. Yeah. Duachi. Parliament te yamuita ko mukaseera ako okumusima tweta agaka chiko ka parliament aka human rights commission yes, yes. Ochitegera. Mm. Kano te kanonyereza ku bibibyo kabikoleddwa ba human. Mm. Bantu. Mm. Kanonyereze ne kwani azimbye nyobula mu bwabantu yes. Ochitegera. Mm. Twandi agadde nyaka chika ako. Mm. Ne kajja ne kakola ne ku successful stories. Mm. Blind White bi yakoleda abantu hey. Ochitegera. Before even ngate kanagenda kube yakola chi bi yatulugunya. Mm. Ochitegera bali abawala babiri obaba satu be yasobya. Mm.
enkuyanja n'emiwendo n'enkumi n'enkumi z'abantu obulamu bwe yakyusa bo mulimu appreciatinga ddi abantu bano bali mu maofiisi ago nga baagala okuwuddisa bannayuganda buli gwe balaba yenna yenna atalina maanyi bamunyigira awo naye babuuze eyali ez'emyuga abalidde ez'enguudo bo mubayita ddi okitegeera twagala obukiiko buno bubeere nga tebulina kyekubira nga tebukozesebwa bukozesebwa bantu okitegeera kulwana ntalo zaabwe olw'okuba mulimu ali mu kakiiko atayagala muntu baabatemedde nti ono tumulina okumuggyawo tuyiseewo kino mutubuulire baali baalesitinzaani bameka batulugunyiza bannayuganda bannamagye bameka abakuba abamawulire nga tetulabangayo gwe mugaye nti gundi akwatibwe okitegeera Brian White ye yakola ki abantu abo boolaba bannayuganda babi nnyo tebaagala muntu yenna akolera muntu kintu kirungi ekyo nkikubuulira ati nabo bakozi obafiirize nabo bakozi simanyi oba baagusa ati baani naye abannayuganda muli bantu babi nnyo temwagala muntu akoze kirungi okitegeera abantu ababonyabonyeza bannayuganda webali wano ne bakola effujjo ne bavayo ne beewaana n'okwewaana teri gwe mwali muyise naye batemmere kati waliwo eyabawadde ku nsonga ya Brian White bayiri by'omusajja okitegeera bino bintu byali bitono nnyo okubimaliriza bw'aba yasobya toyinza kungamba aresti ali giruti ku bino nga temumuyitanga kooti kyeyo bandigenze mu kooti nze sisuubira nti waliwo alina ekakiiko ako alina ennankani alina obumanyirivu ku misango wano bw'oba oli ku nsonga z'obuntu n'abatutumudde mujjeeyo twagala obukiiko obutalina kyekubiira lwaki wano bw'okolera abantu ekirungi tolabibwa twappreciatingibwa tulinda kaseera kakyamu tugende eggulu gye yali tugende mu getozi ze yali tugende mu Arua gye yali tugende abavubuka abaali bannanjaga tugende be yazimbira amayumba be yasasulira tuition be yawa emirimu be yagabira sente tubanoonye tubabuuze ni omusajja ono yabayamba atya bw'asimba layini y'abantu bawera omutwalo abo abali kakiiko oko temulina alina kizibu tubanoonyereze wano ku nsi tewali mutuukirivu okitegeera bulungi naye abantu abakoze ebintu ebirungi waliwo akadde we bimusobako ne mugamba akatutuule n'omuntu ono atereeze abantu bano okitegeera bulungi ensonga bezitobeziri mukulu azoogedde ne muzitegeera bulungi nnyo Brian by'ebyo bigenda mu maaso katubirini tulabe gye binaava mu paalamenti.